ntono etya oba nnene etya esobola okugendamu a designed house or room oba ya business oba ya kusulamu nga kyewandise residential, but it's all about your engineer plan ye gyasobola okuplaningiramu okubeera nga ali creative, okubeera nga ali experienced n'akupulaningira mu kaploti akatono ennyo n'asobola okuzimbiramu ennyumba eyetaagisa okugendawo ate ng'esobola okuba nga ya mugaso gy'oli oba okukolera ssente oba in terms of business. So bw'abadde ambuuza ekibuuzo nti ate nze nina ploti 5, nina 3 ku 5, 4 ku 5, simanya 6 ku 7, nsobola ozimbamu bweti ne bweti. It's all about planning. That is your engineer agenda okikukwasaganyiza ye muntu asobola okukolera ekintu ekyo n'akudesigningira epoloti yo n'ennyumba erina okufiitingamu. So naye nga gwemanya buli poloti okuva ku fuuti 3 ku 4, 3 ku 6, 3 ku 8 oba 3 oba 4 manya musobola okugendamu a business house oba a residential house. Yes, somebody media video. Thank you for watching, thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here. Yawanya mwebale nnyo kumpagira, mwebale nnyo kulikinga, kuwatchinga. Nze kyenkwagalako just like my video, share, comment. Nze nkuwe amagezi ga bwerere. Quotation, kuba quotation kyembadde mutamanyi bamusasulira. Omuntu okukolera quotation bamusasulira. Naye nze mukuweredde kuweerere just kugenda n'owatchinga n'obuuza question n'enkuddamu n'oba ng'ofuna ky'obadde tosuubira funa. So leero nzize naki tuzze na 3 business shops or 3 double room house nga za business, that is the rooms 6. The number 3 double, that is ebeera 1 to 1 to 1 to. Okay, kyebayita business shop mulina okubeeramu eno display mwateeka ebintu neobeeramu n'eri gyasula. Sometime omuntu akola mu dduuka talina kuba ate ng'aliggala n'agenda ng'oggyeko bino eby'omwakeedi naye gana ebiduuka bino eby'okumakubo omuntu alina okuba ng'emaaso akolerayo emabega ng'asulayo. Okay, kati gwe tuzze ne quotation yaalyo from phase esooka gye tulandisa okuva mu musingi paka ku ring beam oba ku hollow plate. Material yeetaaga kyenkana ki ebbeeyi. Okay, so sigala ng'owatchinga nga tugenda mu maaso. Poloti rooms zaffe zino zigenda tuula ku bugazi eki. Zigenda kuba zenkana ki oba obugazi kyewandise nti fuuti egenda kuba mmeka ku mmeka. So egenda kuba fuuti 36 ku 32, 36 mu maaso, 32 mu buwanvu. That means gundi kuliko n'akasitowa. So kati room eno esooka ebeera ey'emmaaso mwateeka ebintu egenda kubeera fuuti 12 wano mu maaso, ate wali ebeere fuuti 15. Kati ate eri endala gy'asulamu, room endala gy'asulamu ebeera fuuti 12 ku 12 kwe n'akasitowa. Okay, kuliko n'akasitowa. So kati n'eyokubiri n'eyokusatu ze rooms 6 ewamu. So tugenda tutandika ne material no gwe twetaaga. Nabagamba material, that is the major. Kasoba ng'olina materials ng'omaze ofuna eza material ebisigadde bibeera byangu. Okay, that's why nze mbawa quotation wa material oyo n'omanya nti amabaati neetaaga ameka okutandika project weight. Kino neetaaga kikuba ebyo bifuna ziri ezisigadde tekikutwalira na bbanga zinoonya, ezaaleba tezikutwalira budde zinoonya. Zosobola ozitetenkanya n'ozifuna omuntu n'atandika project. So katutandike na tools. Nabagamba tools zino zissaako on a certain client nga gwe mulundi gwo gusoose okuzimba. Okay,
bw'obanga bwe gusoose okuzimba nga project ye esoose zino tools oba olina ozigula. Okay, naye obanga olinako olina wozimba ezo jja tools eziri eri n'okozesa oba ewa neighbor n'okozesaako. Naye bw'ebanga it's a big project and it's a new project like this oba olina okugula tools ezizo. Okay, so tools zino muli enkumbi, wheelbarrow, ebitiyo, drum, ebidomola, byonna mbibalidde $53. So okera mu video zaffe enkadde mu ebiri kimu ku kimu ebbeeyi gyegula. So yajja kugamba nti enkumbi ya $500 naye enkumbi ya $200 oba ya $1,000. So ezo mu video enkadde gyebiri, that's why mbadde rafule wano total yonna $53,313. Yawe ewaki nnyingi nnyo kuba olina okugula drum yesingamu ebbeeyi yawe mu tools ezo. Drum yesobola okukola nga eri permanent, tolowooza nti ogenda gikozesako obukoomale. So yesingamu ebbeeyi mu tools ezo sente ze mbagambye muwandiika ebintu bino wammanga. Blocks tugenda kwetaaga blocks $1,200 ku nnusu $220 each. Block $1,200 ku nnusu $220 nga block etuuse ku site ekyo nkibagamba. Naye nga block ey'ettaka eranginga from 180 ku 230 ey'ettaka. Naye nze nnonzeeyo according to the area. Okay, that is 220. Ojja kusanga 230, ojja kusanga 210, osange 2, osange 180. Naye nze tute ku 220 to avoid an error. So that is $2,640,000. So tugende ku musenyu. Omusenyu tugule. Omusenyu tugenda okugula leero tugenda kugula forward emu ne plaster emu. Ekyenjawulo tugenda okukola ku zino forward tugenda kuleeta zino ezijjudde eziriko emitwe oba kibayita ekiswa. Bayingini abakimanyi kibayita ekiswa. Tetugenda kuleeta buno budayana oba butipa. Tugenda kuleeta forward ng'ejjudde bulungi ng'eriko ekiswa ey'ekiswa. Ejja kubeera emu, that is $30,000. Ne plaster forward era nayo kiswa $25,000. So ezo sente ez'omusenyu. Yeah. So kati seminti tugenda kukozesa ensawo 45. That is from foundation okuva mu musingi paka ku wall plate. Ensawo 45. Neziyinza okweyongeramu 2, 3 kwezityo. Nenze nkuwadde 45 nga standard. So tujja ku nnusu $29,500. Okay, $29,500 oba $3,000 zekati nkuwadde $2,950. Ojja kukozesa $2,850 ze nkuwadde yange standard $2,950. Okay, that is $1,302,750. $1,302,750 oyo seminti. Tugende ku mitayimbwa. Emitayimbwa nabagamba tulina type 2 gyetukozesa ennyo mu zino eziri common. Tulina Y10 ne Y12. Y12 tugenda kwetaagisa emitayimbwa 6. Ziwanise pieces 6 ku $3,800. 3,800 gye $20,000. Ate Y10 najo emitayimbwa 12, that is ku $2,700 gye $3,214. Ebintu bino mabaati, blocks, seminti, mitayimbwa. Okay, ebyo ebintu bibatera okubbiramu ennyo n'abyongeza. So kati nze nkuwa standard nti talina kwongeza nnyo kusukaawo nnyo ate talina kukka nnyo wansi. So kati ebintu bibabbiramu ky'oba omanya. Okay, so tugenda ku ring wire. Kati tugenze ku ring wire, that is piece 15 ku nusu kasanvu gye $15,000. Binding wire kilo 2, that is ku nusu kakaaga. Okay, gye $12,000. Okay, soft stone tugenda kwetaaga
ye emmotoka emu era forward emu ku mitwalo 25. Nabagamba soft stone abamu bamanyi okubayitira stone dust, kifo kya soft stone, kifo ky'amayinja naita stone dust. Okay, so wegendereza. So ekirala tugenda kuddako emisumaali. Emisumaali tugenda kukozesa inchi 4, inchi 5 ne inchi 3. Inchi 5 ne inchi 3 ne inchi 2 kitundu. Inchi 3, inchi 4 ne inchi 5 tugenda bibayira ku 15,000. 15,000. Okay, nga wonna kilo 6 ewamu ogateko ne inchi 2 kitundu nusu 6 era kilo 6. That is ewamu gye emitwalo 12,600. Onfunyi ngambe inchi 3, inchi 4, inchi 5 ku nusu 15,000 ku kilo 6. So kati awo balamu omanyate neno inchi 2 kitundu ku nusu 6 era kilo 6 ze toto nenkuwa emitwalo 12,600. So kiruddu oba gyewandise ebibaawo tubikozesa oba oli ku ring beam. Okay, oba oli ku ring beam ojja kwetagisa ebibaawo 20 pieces 20 ku nusu 8 oluusi nusu 7 5 oba 6 webike bya arranging kati nze standard nkwadde 8. Yeah, that is the emitwalo 14. Mu bottom ering ya bumanyi bwe tukozesera mu gundi atusibenye box gye tutekamu ring gye tutekamu kebayita akalambo. So eyo bottom eyo college ekibox. Yeah, so twagala piece 18 ku 14,500. Obwo omuntu no bwe bakubbirabbiramu ngo n'akusaba nga nanti tobumanyi n'akusaba nga kati 10,000 okusanga 30. Okay, so n'akubbira material. So kyekyo. So awe emitwalo 8,1000. DPC nabagamba taba musirikale kiba kiveera kuba nabyo kikola omulimu nga gwa busirikale kiprotectinga mazzi. Ya tulino kiteekayo nga tumaze omusingi okwawula omusingi n'ekisenge. That is kiba kya mwenda kiri nga kino kya 6. So that is tuba twetaaga meters 25. Gauge nabagambye tukozesa 10 gauge yekyalo gauge 10. That is thickness eyo y'ekiveera ekyo kyengezaako tegeeza kiba kya mitwalo 3 buli mita. That is the emitwalo 7 kitundu. So ebigogwa alo bino bye tukozesa that is nga watandika omusingi. Ebigogwa ebyo jagulayo ebigogwa 3 ku mitwalo 15,000 gwe gumu kitundu. Tuguleyo kalitunsi. Yeah, kalitunsi era ne tumukozesa mu at the beginning abeerawo okola frame ye like y'ennyumba nga kubatandika omusingi n'emiti egyo tugikozesa okulinnyako nga bazimba. So that is tujagula kalitunsi emiti pieces emiti 2 ku 13,000 oluusi 13,500 oba oluusi 4. So nze nkuwadde ku 3 zemmeka gye emitwalo 6. Tugeewo abo paya ne baku irons. Okay, nabo bukozesebwa okukwata ekisenge. Tubuteeka buli bazimba kose mu 2-3 n'eri kose mu 2-3 kati nga bakateekamu kakwata ekisenge ekyo kireme kwatikamu oba ennyanfa wabaawo okwekanga kw'eggulu. Okay, oba okankana kw'ensi ennyumba temala gayatikamu. Okay, neyeeyawula obugi nabo bukola kyamaanyi nnyo. So tujja kugulayo plain sheet. Obwo plain sheet bwe bubeera bubaati. Plain sheet libeera baati naye nga teririimu gino emigo. Kati tubukozesa okukola empagi. Ezo empagi ze tukozesa ku shade yo giwandiise ekyo shade ekyo ekibeera wano in front y'edduuka eryo. Ezo empagi netolo eziri mu coniform. Okay, tubukozesa obubaati obwo. So tujja kugulayo mu mita 16 ku 16,000 gye emitwalo 2,800.
tujja kulayo n'obumooli ya obumooli obwo tubuteeka nabagamba wano maaso tubuteekamu okay kubajjukira kino kiduuka louvers tezimala jjukira edduuka lirina okuba nga lissa bulungi eyo lumu erina okuba nga essa bulungi kuba twagala lumu eyo kuba nti yadduuka ya bizinesi erina okuba nga eyiseeko ebintu bye tugenda okuteekamu. That's why tukozesa obumooli naye nga obumooli tetutera bukozesa okuggyako mu eyo format yagamba nga edduuka. So tujja kwetaaga obumooli mubalidde emitwalo nga 5 tujja okukozesa so kyekirala awo kyemba neerabidde. So kiba kitegeeza ebintu byaffe material asinga obukulu tuba tumumazeeyo tuba tumumazeeyo material eyeetaagisa okutandika from foundation to ring beam or roof or whole plate okay yoyo material gwe twetaaga on condition oba nga tekuliiko labor. Ekyo nkibagamba labor simuteekako nezigwa ezabigwa bitalaze eziyitamu nabukugamba ezo zibeerawo tobeera nga oli ku ssente ziri zokka zemba nkugambye zemba nkukubidde ekifaananyi ku ssente raffe ezirina okubeera mu lusawo as a must okay so toto yaffe eri miliyoni 6,935 miliyoni 6,935 ye toto ya ssente zetwetaaga okuva mu foundation paka ku ring beam oba ku whole plate nti okuva wansi paka webakomerera ennyumba wetuuka ku stage ng'ebulayo gikomerera. So olina okuba ne miliyoni 6 or roughly miliyoni 7 kuba gino giri mitwalo 9 miliyoni 7 okay okutandika ennyumba ezo okay then tugenda kuba tugenda mu kitundu kyaffe ekyokubiri tudda nga tugenda ziroofinga ate tujja kudda ne mu kirala atuzidda ozifiitingamu ozikuba plaster siiga langi ezo zonna quotation ngenda kuba nzikuleetera slowly by slowly nga wenkujjukizaako ne ku videos waliwo n'endala zisaamaliriza phase ezimu okay nayo ngenda kuba nzirayo nga tuziddamu oba nga tuzongerako ebitundu kubanga mbagamba kino olw'ensonga nti ezimu video nzikola nga it is urgent nti babadde bangi nyadde bakibuuza. That's why nenkolaki nendyoka nkola video eyo before eri gyemba ndiko nengikomya mu phase 2 nentandika eno nemala nenzirayo kweri okay so bwekito wekitambula ono SBM buuza ekibuuzo kyoyagala my phone number kweri okweyitawo so just text me, inbox me, I will reply you as soon as possible. Sembrani Media, just keep watching, keep subscribing, keep commenting, keep sharing our video. Where's our phone? See you next time. I sign out, SBM.